Mwana mwara Sheebah Karungi harimu kato. Entabwevudde kweyingiza mu nsonga za Andrew Kabuura ne Flavia Tumusiime. Okuwangu mwami ya yenze. Nkubuza ako josinzidde webale nyo webale dara kukubela Kampala Media TV. Nkugambo kola shamanyi nyo kufayo nyo kubela ntika tika za fezo mzinzi. Wow, ezo mkondu. Kole chintu chimu, labika anga muna ngo subscribing, sharing, commenting, alito ngele kutuza ako. Nsongezo mzinzi, wow, yonajyo sinzide. Kati nsonge yonge do kulabi kangi kakata wano mudamu guanga. Jena kutegeziza kubulu nji. Mwenzi wa NTV, Andrew Kabuura, weyavuddeyo na akola obwenzi eri obufumbo bwe. Bwali muno mukyala we, Flavia Tumusiime. Wakati nga ayagala mwana muwala, masse, tulina omujuni. Kakati mukaseera kano. Ono Sheebah Karungi yavuddeyo n'akola ebiwandiiko ng'ayita ku mikutu gye emikwanira wala n'anenya buli muntu yenna agenda maaso okulabika nga ayongera okwogera ku nsonga zino kubanga gyakoma okulabika nga azoogerako ate kino kyongera okuleeta akasamba ttuko era kikwegamba kuba kweyingiza mu nsonga ezitabakwatako songa ate mu kaseera kano omukyala Flavia Tumusiime asibwa mu ekitiibwa. Omukyala omukozi ennyo, omukyala agwana okuyisibwa obulungi, embeera gy'alimu si nnungi. N'olwekyo ye yavuddeyo n'ategeeza nti okuvaayo n'oyogera ku nsonga zino, kubeera kwongera kulumya na kuweebuula bufumbo bwa bano okulabika nga babubalemesa. Wano mbagira ono ng'amaze okuwandika ebigambo ebifaanako bwe biti, abawagizi be oba abantu ab'enjawulo bongedde okuvaayo ne bamwambalira mbagirawo nga bamutegeeza nga bw'ateekeddwa okulabika nga ava mu nsonga zino obutongera agenda maaso na kulabika nga azeesembereza. Kati ono mu kaseera kano abantu bongedde okulabika nga bamutegeeza nti of course ye ng'omuntu atavangayo n'ayingirako mu bufumbo tayina permission yonna emujjayo n'alabikanga yeeyingiza mu nsonga z'obufumbo nga ye atali mufumbo kubanga tamanyi muliro na kyokya kigenda maaso okulabikanga kyapenyinga mu nnyumba z'abafumbo. N'olwekyo abantu bongedde okulabikanga bamwambalira nga bamutegeezanga naye kugamba naye we yakikolako okugenda maaso okulabikanga atabula obufumbo n'olwekyo tateekeddwa kuvaayo mu kaseera akafaanako bwe kati naye ne yeewoomya kubanga bangi bayingiddemu okulabikanga akyankalanya obufumbo bwabwe. Ono batuuse n'okumulangira nti naawe waalaba okugamba wayendako kukeko ne Nina Rose. N'olwekyo toteekeddwa kulabika ng'ovaayo weeyingiza mu nsonga ezifaananako bwe ziti. Wabula obumu ku bubaka obusinze okulabika nga bukwata omubabiro obeera nga bwetaaga okulowoozebwako bwe bwa Ticha Mpamire. Ono avuddeyo n'amuwandiikira wakati ku mitimbagano gino gye nnaggambye kubanga obubaka bwonna bubadde ng'omuntu yenna osobola obbula. N'agamba a private message would have been better. Oba obubaka obw'ekyama bwandibadde bwe businga. Otherwise you have done more harm than good, my sister. Wabula oyongedde kulabikanga obyonoona mwannyinaze. Era wakati Ticha Mpamire n'ayongerako n'agamba but wait, I would have sent Sheebah a private message to instead of posting here. Ate naye kugamba naye n'amala n'anenya ate naye n'amala ne yeenenyezaamu n'agamba nti naye nange nandisindise bubaka buli private oba bwakyama mu kifo ky'obusindika wano. Era ne yeebuuza ekibuuzo, who is the confuser of the confusee? Ani atabula abatabuzi mu kutabula n'attabula? N'olwekyo embeera bw'ekyo bw'eri nga bagenze maaso okulabika nga bamwambalira nga bamutegeeza nga waaba atuula wansi nga waatateekeddwa kulabika nga yeeyingiza mu nsonga zino wabula yandisoose naye kulabika nga azinoonyerezaako bulungi nga tannaba kulabika nga avaayo okuzoogerako. Embeera bw'etyo bw'eri wakati mu baana ababiri be nakutegeezezzaako mu kaseera kano nga twayongedde n'okitegeera nti mbagirawo ng'omwami amaze okutegeera bino yamazeemu omusubi era amaka n'agaddukamu.
Ngugamba tusha kole loku fefeta konsongeze kwa atagana kubino. Kole chintu chimula bikango subscribinga o sharinga o commentinga. Tuongero kula bikanga te tukutusako ensongezo mzinzi yo na jiosinzine. Yenzese Maganda Moses Hope kuruwa Kampala Media TV.